Ekitongole ekivunaanyizibwa ku musolo mu ggwanga ekya UR ekizinzeeko edduuka la Life Mate Fund kyesangibwa ku Jinja Road nga bagamba nti babadde bali banja emisolo ekisoba mu bumi obubiri. Kampani eno ebadde ekola okuvanga mu 2010 naye ebadde nga tetukizibwa buvunaanyizibwa bwayo bw'okusasula omusolo. Bano nga bakulemeddwa amakulu ebikwekweto abasalaamu wayiswa bafunye akaseera akazibu batuuse ku dduuka lino nga tewaliwo muntu n'omu. Bannannyini dduuka abaleka omulyango basibyeko ekijegere era kibawadde akaseera akazibu nga bakiyita n'okumenya oluggi okuyingira munda. Munda mu dduuka mubaddemu ebintu ebbeeyi okubadde entebe kabadde kompyuta n'ebirala bingi era nga byonna biwambiddwa. Wayiswa ategeezezza nga bannannyini dduuka lino babanjewo bibiri n'omusobyo kyokka nga mu kiseera kino badduka era nga babasuubira okubeera e Rwanda. Yagenda neeweza omusolo gwa VAT ne pay as you earn ne corporation tax nga byonna obugatte bya biliyoni bbiri mu emiliyoni kikumi. Agambye nti ebintu ebisangiddwa munda byakutundibwa ku nnyono ngenda kusomeza 25 mu dduuka omwo mwennyini basobole okuggyayo ssente zaabwe. Tugenda kuggalawo wano edduuka lino paaka nga 25 tujje tubeere tukolere wano auction tugikolere wano wennyini era tukubiriza abantu bonna abaagala ogula fanica entebe bino ebintu byonna Life Mate byebadde etunda mujje mutukire auction ya waffe akamba associates musobole okubeera amugula ebintu ebyo mu auction tujja bitunda bbeeyi enaaba etuwuliddwa kuvaliwa agenda okubitunulamu abibwe omuwendo. Asibye abantu bonna obutadduka bwe babeera babanja wabula bagezenga okuteesa ne URA okusobola okukuuma bizinensi zaabwe. Ne tukubiriza abannayuganda bonna nti bw'oba olina obuzibu obw'omusolo nga buno todduka totunda bintu byo togalawo tutuukirenga ekitongole ky'ebyemisolo tukwatagane tukuyambe tulabe tusobola okulaba nti osasula omusolo ate era osigale mu bizinensi. Obedi Lutale yakusakidde eggulu eno ku Lwabukedde TV.